ne afande Lieutenant Colonel Jackson Mukasa Salongo alungamya mulungamya w'ebyobufuzi mu ggye erya UPDF ekibinja ekisooka yakwanaganya ensonga obuulyawo ez'abannaffe bano aba LDU era nga yagenda mu maaso n'okulabika nti implementinga embeera y'okulabika nti Kampala n'emiriraano ate ebeera ntebenkevu mu mbeera emu oba endala. Tugenda kubanga tumubuuzaako atubuulire naddala ku directive ya president ey'okulabika nti mu Kampala n'emiriraano abamalamu buno bubinja bwa kifeesi Bukola Group B13 n'obulingo obwo obugenda mu maaso n'okulabika nti obuulyawo bukyankalanya okubba wamu n'okunyagulula abantu mu kibuga n'ebitundu ebyetoolodde ekibuga Kampala. Yagenda kubanga asinga kwetoolera nnyo ku nsonga eyo obutebenkevu naye n'okusingira ddala obubinja obwo obubadde bukudde ejjembe ate mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo okusingira ddala mu Kampala Metropolitan. Afande tuli butereevu ku Salt TV programu omunnyo okumakya bagenda maaso n'okwetaaga ensinga bwe tulaba okumanya mutuuseewa naye sooka tubuuzeeko tutandikire awo wennyini. Abawuliriza mwenna n'abandaba mwasize mutya amannya Lieutenant Colonel Jackson Mukasa Salongo nga nsinziira ku Local Defence Force Headquarters, Local Defence Formation Headquarters Kawempe, UCTU Headquarters. Mutuuseewa ne directive ya president y'okulabika nti malawo omulimu gukyasigadde kwe kulaba nti twogera n'abatuuze kubanga abasinga abatuuze babadde tebanategeera ekigenderwa kyaffe lwaki balaba ba LDUs mu bifo byabwe naye nga obuzibu obusinga babadde bwesigamye ku LC1 kati season eno eriwo tugezaako okulaba nti tutambula mu ba LCs ne twogera nabo okubategeeza ki kibasaanidde okukola okukunga abantu okutegeera lwaki LDUs bali mu bitundu byabwe. Exercise eno erimu ebintu nga bisatu bye tuli supposed okukola okulaba nti twaffectinga bulungi operations zaffe. Ekimu ku byo twetaaga okwegattira wamu, twetaaga coordinating obulungi, then ne information flow communication ebeerenga weeri bulungi okulaba nti nno buli kintu kyonna kiba kituukibwako tuba tukitegeera n'abatuuze bonna. Era ng'entandikwa yakyo kati phrase eno eriwo tukola meetings mu respective area local councils. Tugezeeko okulaba nti namba 2 tudetectinga abantu abakyamu oluvannyuma lwa ba LCs okubategeeza kiki basaanidde okukola, then n'okubasaba okuba nti batuwa endowooza y'abantu gye balina. They should provide information related to security. Kuba ekizibu kye tulina mu security abantu abamu tebamwenyigiddeemu nga balowooza tebibakwatako, so kyetaagisa okwebantu bategeeza obwetaavu bw'okuba nti nno buli omu atwala obuvunaanyizibwa okuba nti nno akwatibwako. Okusinga nnyo local intelligence kintu kikulu nnyo mu operation yaffe eno okuba nti nno buli muntu ategeera ki ekigenda mu maaso. Kati essaawa zino wetuli tetwetaagisa ku bantu kuva bweru kujja kubuuliriza, naye kitukakatako okulaba nti ffe ffennyini twekolera emirimu gyaffe n'abantu bannansi bennyininyini ab'ekitundu kyennyininyini kye tuba twagalamu amawulire gonna agakwatagana n'ebyokwerinda. Afande, olwaleero nja kwagala nnyo ebibuuzo ebisinga bive mu bannanga abali mu studio, naye waliwo okweyongera oba wabaddewo okweyongera ku bumenyi bw'amateeka ku nguudo abannaffe abakifeesi katubayite bwe tutyo ababba amasimu abanyakula ebintu by'abantu n'abakola effujjo eryo lyonna. Kino LDU kigikwatako butereevu oba kiri mu poliisi oba ebeera joint operation kati gye mugendako? Okay, okuva edda olubereberye nga operation tokola launched by the commander in chief. Operation is supposed okuba nti eri led na police. Fe omulimu gwaffe nga LDU formation tuliwo okulaba nti reinforcinga police webeeremereddwa, naye okusinziira ng'embeera bweri tudiringa n'abantu baffe. They are not enemies, these are criminals
bamenyi b'amateeka kuba beefudde okuba nti bafuuse ekiwagi mu kumenya amateeka. Kati ensonga lwaki tuzeeyo emabega okulaba nti twembakinga mu meetings, okulaba nti twogera ne baana y'enki, the real civilians who are on the ground, bategere lwaki weetuli, omulimu gwabwe bonga bo mu LC zaabwe bali supposed kukola ki, kugamba tube nga tufuna ekikulu kya byonna amawulire geetaagisa okuba nti nno tugafuna mu budde, kituyamba okupulaninga okwadressinga issue at any given time. Naye amawulire tugafuna nga kiri late tekituyamba, kubanga abantu bano babamanyi nga ba LC, babamanyi kuba bantu baabwe babeera nabo. Bubadde bulegevu okusinga kuba nti nno tebabadde serious ekimala okuba nti abantu bano babategeka ne baba nga babatuwa. Singa baba nga batuwadde information, police ne LDU tukola jointly ne tubeera tusobola okukabinga that insecurity within a given locality. Afande akanga kayinza okubanga ke kasembayo, abasajja bano n'abakyala aba LDU batendekebwa mu kukakkanya obujagalalo. Then ekyokubiri, mukoze mutya okulayika nti muteeka empisa mu basirikale ba LDU, kubanga ebibadde bibwogerwako bibadde bingi, bamenya ndagamuntu z'abantu, bakola biki, babajjako ssente n'ekyo. Nsuubira ogwo gwe gumu ku mirimu eminene ennyo egiri mu ofiisi yo, afande. Tukolera wamu ne police authorities okuviira ddala waggulu okulaba nti embeera ekyuka edda ku mulamwa gwayo nga bwe kyali. Waliwo allegations eziteekebwa ku baserikale ba LDU nti bamenya endagamuntu, naye emirundi mingi bwe tusisinkanye abakola accusations ezo ne tubagamba mutuweeyo olunaku lwonna omusirikale yamenya owa LDU endagamuntu eyo. Twesiŋŋaana nti tewali communication yonna ekolebwa, ne bwe tubawa enamba zaffe ne bagamba munoonye omuntu yenna yagamba nti yamenyebwa endagamuntu ye, kiremeseddwa okulabika. Naye nga bwe nkugambye emabegako nti operations zino eza Tokola ziri police led, nga ba LDU tuli supposed okuba nti tubawa support singa wabeerawo okulemererwa. Ekikwatagana okulya ssente kiba kizibu nnyo okudetectinga. Weesiŋŋaana nti no omusirikale akonaivinga n'oli amenya amateeka ne bakkiriziganya mu ngeri yaabwe, naye tukivumirira naise kuvumirira yenna tetukiwagira, era kibeera kyansobi gwe akwata enguzi n'oziwa omusirikale waffe wa LDU oba police, singa tuba tukukutteko ne tukitegeera nga tutukirinamu kubuusabuusa oba osaanira okufeesinga amateeka nga bwe galagira. Ekyokubutendekebwa aba LDU, aba LDU batendekebwa mu aspect nga abasirikale. Kyova olaba nti buli lwabeera bakola operation babeera with commanders from the police, olwokuba nti bo aba police they are special cases, bamanyi okuhandolinga special cases kati nga mob justice, kikyoyogereko kirala ebyokwekalakaasa ng'ebyo. Kati bwe baba balemereddwa bano baba bawa obusobozi okulaba nti bakulinga temperature eyo ebeera egezezaako okuraisinga unnecessarily, naye nga they are not trained in crime prevention and obwekalakaasa obwo, naye bakolera wamu ne police bo abali trained baba bagayidinga how to go about the issue in case need arises. Tuyanziza nnyo afande, tugenda kubanga tufuna ku bibuuzo okuva mu bannaffe abali mu studio, kubanga afande tuwuliziganya bulungi naye okuva mu studio. Ndowooza kati akaseera banange abali mu studio nammwe mubeeko bye mubuuza afande, kubanga ebibuuzo birabika bibookya. Naye nga sinaba kudda mu studio, afande waliwo ensonga endala egulumbya abantu omutwe. Abazadde bagamba nti abaana bano bwe bababowa okubatwala mu training, mwabagamba nti bagenda kuuma byalo gye bava,
azine owe nansana akubeere mu nansana owe katwe abeere katwe naye beesanze nga bwe baakomawo deployment zakolebwa mu bitundu birala kino kyakyukamu bukyusi oba ye yali entegeka nga mu mbeera y'ekisirikale bano basirikale abali armed with weapons emundu emu egyolaba esobola okudisorganizinga ekyalo kyonna singa ebeera nga tekwatiddwa bulungi under clear authority. Abasirikale bano bo bamanyi kye bali supposed okukola naye abacivilian bo bamanyi nti bali supposed okuba nti buli omu abeera nga adda mu makaage. Amagye galina engeri gye gakontrolingamu abasirikale baago okusinziira mu formation zaabwe era kikubeera kyangu nnyo ekyokutegeera nti omusirikale gundi ali ku police station ye Nasana, omusirikale gundi ali Katooke, omusirikale gundi ali Kawempe. N'olw'ensonga eyo ensonga lwaki tebasobola kuba nti no tubaleka ne babeera nga batambula. Tuteekwa okumanya buli omu waabaali movements zaabwe zirina okuba nga ziri ku fingertips z'abacommanders abacommandinga n'ekiba kizibu okumandinga omusirikale ayina emmundu ali armed n'amasasi kugamba gw'omute abeere nga atambula nga talinaako amubugiriza. Kyengezaako okwagala okutegeeza abatuuze baffe abasirikale bawandiikibwa mu bitundu ebya Mukono, Kampala, division z'ettaano eziri mu Kampala ne Wakiso, era nga tewali kulimba kwonna. Abasirikale abo bonna bali muri their respective district. Enjawulo eyinza okubeerawo nti bamuwandiika mu sseero A n'omusinga nate nga ali mu sseero C, naye nga ekyo kituyamba okukola close supervision okuba nitutegeera omusirikale w'abaali okuva ku ssaawa ey'okumakya paka ku makya olunaku nga luyiseewo. Yensonga lwaki tetusobola baleka ne bataayaya mu byalo nga tebalina komando. Afande tugenda kubanga tufuna ku bibuuzo okuva mu bannaffe abali mu studio, ogenda kubanga wawuliraawo. Afande amanya gange bampita omwana w'omwami Lumu Steven. Gundi yange eyagala kufaananamu n'eya bwana Mutebi. Concept gye twalina yasimbukira ddala ku kutemulibwa kwa MP Abiriga. Abantu baayo bwe basaba president batendeka abantu abaabwe bakuume ekyalo abakimanyi. Concept eyo kirabika mwavaako nve wangi ekibuuzo kyo sijja kifuna bulungi kuba toli kiriya. Gezaako okubeera ebit audio. Okay, kanziremu. Esebo. Nti concept yene ya LDU twagijja ku president wa Uganda bwe yali mulumbe mu kutemulibwa kwa late honorable Abiriga. Abantu bwe bamusaba abantu abo mu kitundu basindikibwe n'abagamba muleete abaana bammwe bagende batendekebwe badde babakuume kubanga bamanyi akawonvu n'akagga bamanyi buli koona. Era nga bwe kitera okukolebwa mu bakulembeze ab'ennono SFC erondayo bagamba nti obwakabaka bwa Buganda mulonda abaganda bemumanyi abasobola okuuma Ssaabasajja era bwolaba be bamuliko. Ab'ettoolo muleete abatoolo abamanyi bemumanyi bemwesiga ne babatwala ne babatendeka mu SFC ne babaza. Tebajjayo b'ettoolo ne babawa ababuganda ne babatwala e Bunyoro. Kaakati concept eyo gye twalowooza nti yejja okubeerawo abantu abamanyi ekyalo nti akakubo kano kagenda walumu enduulu gyevugidde. Naye tulaba abasirikale bammwe bakola mu sululu buli kaseera ku main road kwokka, ebyalo tebabimanyi. Omusajja bamujja Tororo ayogera Luswayiri tamanyi bantu bakukyala musanga atambudde kiro akuba senior citizen kubanga tamumanyi. Abaana ab'okukyalo lwaki sibe muteekako ne mubafuga mu ngeri ey'ekijaasi. Kyo kimu. Nange nina ekibuuzo ekirala tubadde tukusaba Esebo.
omaliriza mukama wange. Kantandike n'ekibuuzo kyasoose. Omwana w'omwami Stephen. Stephen, nnyinza okugamba nti ekibuuzo kibuuziza naye obulamu ekintu kimu kyokka, okumanya ba LDU be baani. Ba LDUs abo boolaba bakola advert mu mawulire ne bagezaako okwogera n'abantu, naye abantu bwe batuuka okuwandiika abaserikale bakitwala nga kyamuzanyo, tebateking up measures nga bwe zaali saanidde okuteekingibwa apo. N'ekyo kyatuviirako okuba tufuna abantu abaava etololo, twafuna abantu abavudde mu bitundu eby'enjawulo. Naye ffe bwe tuba tuli ku lutinga tetusosola. Ffe bwe tufuna recommendation yonna ng'evudde ewa chairman LC1, kati obwo buzibu. Ekibuuzo ekyo mbadde nkusaba okizzeeyo wansi mu LC1, kubanga bye baditamininga ani ali supposed okuyingira amagye, kubanga amagye gavaayo n'ebyetaago byago. Ekisooka kya byonna omuntu ateekwa okuba nga Munnayuganda. Ekyokubiri ateekwa okuba nga alina emyaka egiri wakati w'18 n'25. Ekyokusatu ateekwa okubeera omuntu ow'empisa ennungi. Ekyokuna ateekwa okuba nga empuliziganya ye n'abantu nayo ya mulembe nnyo. Kati chairman bwansindikira omuntu oyo, kuba mbeera n'obudde butono nnyo obw'okuveetinga omuntu oyo, nze mba ndowooza nti chairman mu kapasite ye aba yategedde criteria ze tugoberera okuwandiika, era yamwawandiikira ebbaluwa emusukuma nti yotumukkiriza ayingire mu bwa LDU. Kati ffe ng'abakozi b'eggwanga sirina ngeri gye ngoba mu civilian nga bamuwadde ebbaluwa okuva ku LC gy'asula ne mugamba nti atokolifayinga. At the end of the day wesingana nti mmwe ba end users ba LCs bemulonda bemusimba emabega. Temutwala buvunaanyizibwa kulaba ani gw'osindise. Ebbanga libamala ku training tugezaako bashapinga okubassa mu mbeera eyo. Naye afande abadde n'ekirala kyategeeza nti bano abagiddwa ku LCs oba ku byalo ebyo abamanyi obukubo bw'oku kyalo ababbi bayitira wano enduulu evugidde eno nga yeekwanaganya ku kyenakubuuzizza, lwaki tebaddira ddala ebyo gye bagibwa? Kati bw'ogenda ku kitundu ng'ekyo kyobuuzize ennamba y'abaserikale ababa bali kulutingiddwa, tugambe kati nga wano e Kawempe, weesiŋŋaana nti nno obukubo bwonna abantu ababumanyi bwe basindika abantu si baba babeera babitegeera bulungi, olw'okuba nti nno bo abantu b'ekitundu tebeenyigira mu kuyingira. Ba chairman tebamobilizing abantu abo okusinziira nga bwe kyetaagisa baleete abaana bava ku mutala bweguti, wabula bo bafaayo olunaku olulira okubawandikira amabaluwa, ampadde kyenkana ki, mu nsawo yange muyigiddemu kyenkana ki. Enkomerero ya byonna bw'amaliriza bwe tumuzza, bano bonna be twawandiika be twazza era baava mu bitundu ebyo mwe badda, naye weesiŋŋaana nti tebamanyi bitundu ebyo kubanga baaviira walala mu bitundu birala, naye ba LC ne babirekomeninga. Kati fe bitundu ku record tugamba ono yavaawa, yava Kawempe, era ne tukola ki, ne tumuzzaayo. It may not be possible exactly okuba nti bwe tuzizzaayo, but they are within the same area of recruitment. Omukulu Ssenkubuge ononsonyiwa sibadde nnyo voko, naye bwe kiba nti kyekizibu ekibaddewo mu meetings gye tuyise enamba zaffe tubadde tuzigaba, kuba tukola joint operation ne police, ne tuba tumeetinga abantu b'ebitundu ba LCs bonna, ba mayors, tugezezaako okugaba enamba zaffe. Era singa obadde ng'owuliriza n'okulaba ebifa ku Soroti TV, NTV, Bukedde, amanya gaffe gawulikika, ne bwe kiba nga ekibadde ekizibu nti namba era nkyasobola ogikuwa. Bw'obanga ogyagala oyinza okukwata ekkalamu, oyinza okugiwandiika. Ndi ku 0782 67 06 03
eyokubiri 070 6 0 03. Esimu ezo zibeerako 24/7. Gwokubira wonna ne bwezeba ssaawa 8 za kiro yadde mwendo oba 12 nja gikwata era nja kunotinga kyongambye era tujja kutekinga up measures against the person. Ekirala kubuuziza obumenyi bw'amateeka nga LDU teri wakati mu kibuga babba abantu emisana tuko obutala bamutwala olimotoka tebalabamu LDU mu kibuga wakati. Still ensobi ezo nzitwala ku ba local leaders abali mu kitundu era kyova olaba nti tukuddewo mukutu okulaba nti nno tubatambulamu bategeere ensonga ng'eyo bali suppose giripootingawa. Then kizibu okutegeera nti nno omuntu ayagala okulya nga takugambye nti enjala emuluma. Singa balwezinga concern gye tuli ne batugamba nti obumenyi bw'amateeka buli mu kitundu kino tujja kutwala measures tulabe nti tuteekawo amagye ago weegali ne polisi weeri joint operations zikolebwa bonna then tulabe ng'embeera eyo tugizza mu nteeko. However mu nnaku ezijja mu maaso entono ojja kwesiŋŋaana nti nno buli muntu ayimiriddwako omusirikale emabega ebintu ng'ebyo by'omumenya amateeka bijja kuba nga bikendedde. Tukisuubira okuba nti kijja kuba kiri bwe kiti nga omwaka guno tegunnaggwako. Abampuliriza n'abadde bandaba mbeebaza naye ekikulu nnyo kye mbakuutira tubeereko ne information flow. Tetubadde tulaki nga tetulina information flow. Ate bw'obanga okuba essimu nga ya mulamwa yo gamba nti njagala kubuuzaako at least oba ojja ku headquarters n'ombuulizaako awo naye bw'okuba n'ogeejinga essimu essaawa yonna ate nga waliwo ayagala okudeliveringa message eri so vital nga yeetaaga immediate attention then kijja kuba kitukaluubiriza. Mwebali nnyo mwebalire ddala. Tuyanziza nnyo tuyanzeege Lieutenant Colonel Jackson Mukasa Ssalongo atulungamizaako ku bitonotono naddala ebyokwerinda mu Kampala n'emiriraano. Bwetyo bwe tubadde tubasiibulidde wano Robert Mutebi ne Dennis Kasirye we twatambudde enkya ya leero wamu ne Peter Bunyasi. Tubagaliza olunaku olulungi ate tuddingane mu biddako maaso awo.